Kati gukunukiriza okuwera omwezi nga bannansi mu ggwanga lya Sri Lanka beekalakaasa nga bawakanya ebyenfuna ebidobonkanye ebiviiriddeko n'abamu okubanga tebakyasobola kweyimirizaawo era nga bano baazikubamu ne zaaka bwe balumba amaka g'omukulembeze w'eggwanga nga baagala alekulire ne ssaabaminisita we ekyabaviirako okuddukira mu buwanganguse era n'asinziira eyo n'alekulira. Kyokka ono mu kudduka yaleka alagidde ssaabaminisita we okugira ng'amuddukanyizaako emirimu gye ekintu ekyawakanyizibwa abantu nga bagamba nti naye yalina okulekulira ne mukama we wabula nga bino byonna byandibanga byamuyita ku mutwe anti kati ye mukulembeze omuggya ow'eggwanga eryo oluvanyuma lw'okulondebwa Palamenti ngono yamuwangudde Dullus Alahapperuma gwe yabadde avuganya naye. Ono oluvanyuma lw'okulondebwa yategeeza Palamenti nti eggwanga liri mu kaseera kazibu kyokka ng'ekigendererwa kye ekikulu kwe kulaba nga zzaawo emirembe n'okulaba nga zzaawo ebyenfuna ebirabika nga biri yegeyege. Mu kwogera kwe era yasabye wabeewo obumu n'okwegatta wakati w'oludda oluvuganya gavumenti ne gavumenti eriko bakolere wamu ku lw'obulungi bw'eggwanga lyabwe. Kyokka abatunuzi b'ensonga bagamba nti okulondebwa kwa Weckremesinghe nga pulezidenti kuyinza okwongera okusajjula embeera kubanga abeekalakaasi na buli kati banyiivu olwa Weckremesinghe okugaana okulekulira nga bwe baali bakyagala nga kati ono agenda kubeera mu ntebe y'obukulembeze okutuusa mu mwaka gwa 2024. Guno gwe mulundi ogusose nga Palamenti ya Sri Lanka eronda omukulembeze okuddira omukulembeze omulala mu bigere era nga gwe mulundi ogusose omukulembeze ali mu ntebe okulekulira. Gabunaira gawunse gy'otobadde olunaku olwaleero.